ndowoza nti kirungi buli omu alabe nti yetestinga omuntu okulowooza nti bamutagetinga sirowooza nti ekyo kituufu nze ndowooza nti batutestinge omuntu yenna gwe banaasanga ngaali mulwadde bakole ki balabe nti afuna obujanjabi okukebera etwala eddakiika ndowooza ennene nnyo ttaano okuva lwe bamala okubuuza ne bakuwa kasampo kit bwe bagenda okukassa n'ogenda ate n'osanga abasawo ne bajjawo eri nose swab ne bagijjamu nga mpya basooka kukyusa gloves then ne bakebera ne bakateeka mu universal transport media infact baali babadde baalwawo ffe be nitandikiddeko kuba bwe tuvaana ate tudda mu bantu ate tujja ne tukuŋŋaana ate ne tudda mu bantu baffe n'olwekyenzo ekyo sikirabamu bubi wabula kye tuba tugamba nti kati batwale mu bifo awakuŋŋaanirwa abantu obutale batransporta bakirolinga buto Well, katusooke tufune results tujja kutuula nga parliament ka commission naye wetwogerera teriwo alamu teriwo bizibu parliament egenda mu maaso bulungi nga bulijjo kino tukikoze si kyakugamba nti waliwo okutya nti waliwo ebizibu nedda naye tugamba nti kino tuba tukina nga tukikola routinely days ago ffe bayita abayekera b'NRM twali tulina okugenda mu gundi okulaba president bwe bazuulidde omu ku ffe kubanga requirement ebadde nti olina okukola covid ki covid test omu ku bannaffe n'azuulibwa nti akaresult kalaze nti kali ki kali positive so kino ekikolebwa kyavudde ku ekyo naye twali twakisaba dda nga ngababaka ba parliament tabitekemu byabufuzi kuba ware yonna yonna eri mu byabufuzi omuntu agamba ye basobola okudikira yalingirawo memba o purposes okusikowalinga goolo naye bwebitabitemu byabufuzi testi nyangu nti kakati oba batugyeko samples results tuzisubiranga lwa mukaaga mu kulowooza okwange watya singa omuntu abanga asangiddwa ngaali positive ate ng'akyatambula mu committees akyagenda mu byalo akyagenda mu mbeera efaana bwetyo kale wakyaliwo obuzibu era nze ndowooza singa kibadde kisoboka enkola eno gyey'okutegeka okutuggyako samples results zandibadde zifulumirawo embeera bwetyo bwebadde ku lukiiko lw'eggwanga olukulu ng'ababaka boogerako ne telefayina